Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Njagala okwebaza Comrade Umaru Kisekka, alina vidiyo gye yankoledde nze nga nze nenjirabanga vidiyo egenda okuggalawo omwaka guno. Alina ekigambo kyeyayogedde, oba olyawo nga bangi mu ffe ffenna nga tubadde tetunaba kukirowooza mu ngeri nga ye gyeyakyogeddemu. Yagambye nti okuva lwe twayingira struggle yaffe eno gye tulimu, ebbanga lino lyonna tubadde tuli mu kulwana na opposition ya Museveni. Wali okirowoozezaako ekyo? Ffe tubadde bulijjo tulowooza nti tuli mu kulwana na mwami Museveni, naye omwana yayogedde ekigambo nensirikira bwe nti nenkirowoozaako nga ndabira ddala kituufu. Okuva twayingira struggle eno, tubadde tuli mu kulwanagana na opposition ya mwami Museveni, nga tetuli mu kulwana nayo. Gweddayo weetegereze ensonga zonna zetubadde nga twogerako ku media kuno, zonna ezibadde nga zigwawo, ombuulire bakyadde nga bazireeta. Ani yaleeta ekiteeso ekyagobya Zaake ku commission? Tuddeyo emabega myaka, ndowooza myaka kati giringa 3 mirambo egiyiseewo. Yaliwo opposition ye yakireeta. Ndowooza tewali olutalo lwabadde kulwa ku media bbanga ddene ng'olutalo lwa Mpuuga okubba ssente, lwe lukyasinza okutwala ebbanga eddene ku media. Mpuuga waaki? Wa opposition. Bw'olaba kati essano kyetuli mu kulwanagana nakyo ekyemmwanyi, ani yakisomye? Yabadde Abedi Bwanika. Gwe tunula olabe bonna betumaze emyaka 4 nga tulwana nabo ku media, ogenda kulaba nga beba Abedi Bwanika, be bano basemujunganda, be basimanyi bano ba Meda Jubega Seggona, tuli mu kulwanagana naba Hildamani Mazongoto, bonna ba opposition. Omusajja mwami Museveni yalina ekintu kyeyakola, yaddira ekikomera kyeyeesibako nga kya opposition. Yamala okuzimba enju ye gye bayita NRM, n'azimba ekikomera kye bayita opposition, ng'olina kusooka kuyiwa kikomera kino osooka otuuka wali ennyumba ya NRM obeeko kyogikola. Kati nga batono nnyo abasobola okulowooza nti kino ekiyitibwa opposition ekisurroundinze NRM nti kikomera kiri mu kudefendinga bali munda, nga batono abasobola okukirowooza bwe batyo, paka ku generation yaffe eno. Ffe twavudde nga tukulembeddwamu omukulembeze waffe, His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu, n'atubuusa nti abange, ekyo kyemulaba, eyo opposition gyemulaba esurroundinze NRM kikomera. Bomba bakubaako kyemukola okuwangula NRM, mulina sooka kuyiwa kikomera ekyo ku ttaka. Kati gwe omulimu gwo emyaka gyonna tuli mu kulwanagana na opposition. Gwe mbuulirayo aba NRM bomanyi bameka betwakalwanagana nabo ku media? Tubadde tulwanagana n'abo bokka abeeyita ab'opposition mpaka n'olwaleero n'ebikyajja mu parliament, era ababireeta bonna baaki? Opposition. Tubadde tulwanagana na Mau, opposition. Tuli mu kulwagana n'Empuuga, kino ekiteeka kyagala okuleeta ekyokulondera president mu parliament, opposition. Tuli mu kulwanagana ne Lumu, ekiteeka kyaleeta simanyi kyokulonda, simanyi ekyokulonda leader opposition. Lumu waaki? Opposition. Bano bambwa tekamwa b'opposition bonna. Ekyo kikomera kibadde kinywevu, kinga kinywevu nnyo, ngate okumanya kibadde kyanywera nga buli lwokikwatako bwoti, ate abantu nga bagaa nti ate awokuta okutte kuwaffe, nga bwe balowooza. Bwekimanyi nakati ekyaliyo abantu ababala Mpuuga nga opposition, era nga bakyanyiga ngaoyogedde ku Mpuuga, nga in their real sense nga bamanyi Mpuuga wa opposition, era nga bo bamanyi Mpuuga alwanyisa Museveni kuvaako. Abo tukyabalina, wadde nga yali mu kubaga etteeka eriremeza Museveni mu ntebe. Ekyaliyo omuntu eyeetaaga opikamu opisa obwongo mu mutwe nga talinaamu, nga yakyalowooza ti ebyo Nampuuga byakola abikola kujjako Museveni. Banaye, Umaru Kisekka wankoledde vidiyo eyo. Ebyaddala tetunatandika kulwanagana na NRM, tukyali mu kulwana na opposition ya NRM. Eyo bwe tunamala ogiyiwa ne tugissa ku ttaka, wali tugenda kumenya mu jjenje ekkalu. Wano wewabadde obuzibu obw'amaanyi ennyo, wewabadde obuzibu obw'amaanyi ennyo. Okumatiza abantu emiliyoni nemiliyoni bulijjo ezironda Besigye n'awangula ne bamubba akalulu, okuzimatiza nti bannange tewabaddewo opposition, kino kibadde kikomera kya NRM nga kidefendinga NRM. Abantu abo bakkiri. Obwedda baturecordingira obuvidiyo, batulaga side za Full Figure. Ne Full Figure omanyira banteekanga mu ofiisi emu naawe, nja kwambula ebyo ebitiibwa by'ekiyaye bye baaku. Ndabye engeri gy'obadde omanyira kitone, nga nze singa mbaddewo n'osiriwala siriwala wootyo, anti abo be babatuuza nabo babatya. Nze nkulaga nti you're not shit, you ain't shit. Nkulagirawo nti sirika, oba tusirika ffenna tusirike, naye sebo kimanyira gwe sirika. Simanya nti batundirawo ddagala, naye bannaye olabika bubi. Wolaba Full Figure nga amanyiira abantu, baganda bange, oyinza okugamba alinganga kyakulya, omunyindo gumulinga ekizibu. Bakunteerangako in one place nonsirisa-sirisa ebyo ebyo byemusirisasirisa abantu. Nze Allah, oyinza otestinga omusaayi gw'omunyemba, Nze nva okukubye ne kumpi ne bansiba gwakukuba mu simanya presidential advisor mpi n'oganira omuntu wootyo. Mama, mugezese kuffe abo bannaalongo kitone bosiisa ne basirika. Tusooka ne tudismissinga Zuula ne simanya Hajati kintu, simanya Sheyi kintu, simanya Haji kintu, ne tugutuulamu nga gwange nze naawe one on one. Full Figure, ne nkulaga nti you ain't shit. Full Figure amanyira sirika. Ayayayayayayaya, Allahu akbar! Bakuntuuzangako awo ye bino bye musibaasiba, onsibangako ng'oyagala kundaga looyo. Ojja kukitegeera nti nsobola oyingira ekkomera all in the name of proving a point. Nze Luwilight kiŋŋana kussabula luyi mu maaso n'olyoka osirise mmwa, nga mmanyi ŋŋenda kuyingira kkomera all in the name of proving a point. Yenze ng'omanyidde kitone. Zuula, noonyaako wewuddamu okutuulamu obwo obumeeting bw'ekito obwo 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 mpita toyita abo bannaalongo kitone be basirisa. Allah, Full Figure ebyo byayasamayasama ebyo. People like we want to prove a point, Nti oyingira akaduukulu naye nga bagamba amukubye oluyi, naye ng'okayingidde. Ah, nti siyingirangako kkomera. Temulekanga abo abantu abataasoma obbamalira obudde. Yenna abumbujja bane. Full Figure onyiiza, Mukama akusaasire. Waliyo adult education, funa adult education obugumizibweko. Omusajja ayimiridde ayogera mazima, gwokyayagala kutambuza bulimba. Mbusimanya yamubusikako ebyapa by'ettaka, yabimugjako mu ngalo. Omukazi oyo mubbi. Omusajja gw'oli mu kulooperako on behalf avuddeyo agamba nedda, ebyapa nze yabimuwa. Okyayogera, omusajja n'alaga disgust, agamba bannaye neeyitidde olukazi kula. Noonyaako ebyo babatuuzatuuza mu bumeeting eyo. Full Figure n'ayogera ng'omubwa abwatukidde oba wa ompitanga ne muddako one on one, n'addamu okwasaamirira watyo wayasaamirira. Mumanyiira abantu mmwe, naye nga bantu mmwe bambi musome. Okusoma kuno kuyamba nnyo. Full Figure buli kigambo kya Luganda, kya Luzungu kye babadde bamugamba abadde akiddamu buzzi, nga kwegamba omulabira ddala talina kyamanyi, naye because yalidde ssente y'ekibya abumpuka bubumpusi. Yamanyira bino ebya TikTok, kati agenzeeko mu bintu by'amateeka omwetaago ebitabo, buli kimu agwamu kigwe. Yamanyira gwe Sefuko wanvumye, gwe Sefuko olinga kino, onvuma otya, jangu ku poliisi. Ne bagenda ne batandika owanisa ebigambo bino birimuuko ku balooya, birimuuko ku baasoma. Kati abadde alowooza neeri agenda kutuukayo awoggane. N'ekirala kyendabye, Full Figure abadde amanyi Balamu agenda kusidinga naye, kwegamba abeere ng'awuliriza ye yenna nga wawanika enkwawa. Hey, team Hajati mpaka kuwulira bubi. Kati kitegeeza ekyo kivuddewo, temuddamu fe nti mubbi. Ekyapa yagenze ne bamuyamba buyambi ne bakimuwa nga bamubanja only 6 million.